Kristo. Nenga agaguddewo omukulu afiridde mitala wa mayanja era nga bananga batulaba mbalamusizzaako musibya mutya mwasuza mutya obudde bonna mwotulabira. Era nga ku programu yaffe enganzi tuli mu saluuni ekibozibozi omuteesiteesi nga nze Riden MC bananga agakagwawo obudde buno gannaku ga kunyolwa kwereere ku byakagwawo nti tulina omusajja ow'amaanyi atuvudde ate ku maaso oba mu bulamu bw'ensi eno. Ye nno nga buli omu era amumanyi omukulu oyo yali nannyini WBS omukulu Gordon Wavamuno era nga ye nannyini Spare Motors oba Spare Motors oba Spare Motors kyabika kyekyo. Naye nga agaguddewo omukulu afiridde mitala wa mayanja era nga tutuusa okusaasira n'okunyolwa eri famire ye era nga tusabira ab'enganda abako n'ab'emikwano n'abaana omukama abagumye ku biki ebiguddewo era nga sizze bw'omu oba nga siri bw'omu ku saluuni tooka eno ndi ne mukwano gwange oba gwe tuzze tukubaganya ate ebirowoozo n'okutuusa okusaasira ku famire y'omugenzi agenda kweyanjula era tubuulire biki ye byabadde amanyi ku mugenzi sebo akamansukira. Neyanziza sebo amanyi agange bambita Ismakim nenga Ismakim zero basinga okumanya wow. Kansoke ntuse okusaasira kwange n'okunyolwa eri famire y'omugenzi Gordon Professor Gordon Wavamuno wow. Omukama omwoyo gwe mukama agulamize kisa amen. Yomu kubasaji ya betutumu betubade tuina mu Africa at large si Uganda yoka yomu sajia ya soko kufune chitiwe chowa sa nga Queen Elizabeth sika baka wafo wa Buganda neda eche chitiwe chigabiwa atenga waluka gana iye sa sa mu Buganda wano kabaka ya muwe chitiwa ne waliwo chiri kubanga edda baga bange chitiwa cha wa knight knight ya banga abalwanyi ba presidential guards baba abakuma bakabaka kada chitegezo no abadde knight kati chitiwa echo cha banga cha knight edda mu Bungereza kati Queen Elizabeth na chichusa nga tachiwe abalwanyi bokka wabula na abantu ababulijjo abakola ebintu ebyetendo mu gwanga lya mugwanga lyonna. So omukulu sa Professor Gordon Wavamuno yomu kubafuna ekitiibwa Queen Elizabeth okumuteekako nga ya mukulu oninza ekitiibwa ekyobwasa kuvira ddala abadde w'amaanyi nnyo era ye musajja eyasooka okufuna contract eyokutuusa Benz mu Uganda not mu Uganda mu East Africa Kenya, Tanzania, Rwanda byonna. Ngazo nazi subula wano ku Spare Motors ewo mugenzi sabo. Gaika yali na Benz. Yazi German cars. Izo zo imani. Okuva ku moto kentono. Paka ku nene zili trailer. Ezo. Izo zi Benz omusajja dazi tusa. Na ye omusajja wafiridde kuba namanya ako government ya muli vula. Era bagamba kubibadde bisingo musumbu wa pressure nti omusolo bamubigika mungi nga bagize ebintu bya WBS ebyo simanyi oba ekyo wakiwulirako nakiwulirako naye kati abasajja bano balaba abadde businessman by the way besides that musajja yasoma therapist mulamba mbadde mmanyi just ekitibwa bamuwa nti alina ekyo kyabwasa naye ate abadde doctor yasoma doctor therapist abajanjaba kuba tuina doctor basa na ye chemistry ya mugwa katuina ba doctor ba milioni ya satu tuina ba doctor abetuuma ba doctor Jose Camillion doctor bosa metuba ne ba doctor ngosomie ebitabo no bimala no ofune chiti wacho ba doctor Hamza atoye kati atene tuba ne doctor like ngosomie no malazi diplomas ya degrees PhD masters then you finish it with your doctor awo kusoma boku mazeyo e obo ikastofu na PhD oba tekukoma na yobo tuse kuntiko
Anti tekuko makuo. Yes. Nela iki mugundi zoku soma mu stages zoku. Yes, stages zoku soma kasofuna PhD. Chikofile kechili kama vunya manji. Mufuka professor, doctor. Okay. Yes. Katatini wabawa wa doctor wa sumanga ya sumye a specializing ze kuchintu chimu. Mm. Ngabu laba Dr. Hamzant ya specializing a kuchintu chimu. Kuriwa mukono. Something like yeah, that. Yeah, wantu wainu bagamba. Nyamuwa mwa doctor nga dentist, nyamuwa mwa doctor nga therapist, nga umgenzi Dr. Gordon Wavamuno. Kadateo ono doctor ni, Dr. Sally. Dr. Sally. Oliwa food and nutrition. Ya tu gamba tulia mahiru unji. Zigoka. Na gamba simanya mu-COVID. Ya gamba watu lia kamulari. Kamulari by the way dagala nyo kumobili. Nei njaga. Hmm? Njaga yungo jifumbide kwa mchai. Te watu siwe kwe. Kwa mchai uwe njai. Dagala ya mani. Na ye nante Uganda te wana jekiriza. Ah, siga manti ya daily. Sometimes. Okay. For your boosting your immune yo. Chamani. Na yunga tuvude ye yobana ye. Era ngasera bidde nyo tutusa okusasira no kunyora eri aba famile iyo mugenzi omukulu Wavamuno era nga bintu bingi nye biguddewo naye nga era ngasera bidde tutwela mu sente aba BBH tours and travel abo bakola ku bya visa bakola ku bya hotel bookings okuja mu abuskondi ekizibu kyonna kyolina awo yagala traveling bonna wonna wo yagala ogenda atera ne stella bida really beauty parlor nga abo bo akavidi banange sisudia naye nga akavidi kuchaka vidi boba chimala enamba ejja kuba eyita wawo wo sobolo basanga baja kuba bakulaga buli kimu obanga bakugamba atenga ne bei ino yanse kwa buseko kwetu ne tuteka kateda ne Jetty Fitness Consultant so yagala kola mukanyamo yagala kufana na ko bulunji ngaffe omuchala kwata kumagumba Jetty Fitness Consultant batukirire baja kuwe bisingawo bakuyigiriza buli kimu engeri jolino okulya na buli kimu nga tukomyewo bannange era tuongeda okutuusa okusasira ku familia y'omugenzi Gordon Wavamuno. Aha, omugenzi Gordon Wavamuno. Atera nga amanyage amatuufu bamuyita Gordon Kasibante Wavamuno. Naye abachangu yandowooza nga amannya mangi ne basalawo oba n'asalawo bamuyite Gordon Wavamuno. Ate nga nno yazaalibwa omwaka gwa 1943 era nga afiridde ku myaka 79 afudde akyali muto kifudde kito tewadda mulala naye era ewakula ennume tewakulemu inno afudde nno musajja alina ebintu ebyobugagga era nga ekonomi y'eggwanga ebadde etambulira nnyo ku ye gwe nno abadde tamumanyi omwami oyo yabadde nannyini ya kampani ya Wavawota era ye yali omukulu nannyini wa WBS sure. Ndowooza be basajja basooka okuleeta zidimozini bwoba walabanga WBS yange TV station yesinga oyo yenyine abasinga kuffe oba kumu abali eyo twalabanga Teletubbies eje myaka ataka ojujuke the Power Rangers Dragon Tales is woman of my life aya struck the late show the struck baby wakaviri colors musambu mutwe gumu omutoro naenga yoyo mukuru eyali nanyini Spear Motors. Choka atenga no. Atenga wade musajia mnene nyumbu wakabaka wabu ganda. Biyobu wakabaka abadabijumbida. Abadabijumbida nyo. Edanga tufiridua musajia wamanyi. Tufiridua musajia njasabigu. Tufiridua omusajja simanyi abadawa abantu emirimu atazika ondoza kati abantu bali babiri ensibe yakafiru abamanyi kosa n'omugenzi James Mulwana nti bonna tusaba mukama abalamuze kisa era abasonyiwe ebyabasobako ate nonno tetugenda kusukka waawo
amawulire gagabadde wera kyannaku tuongera okutuusa okusaasira kwaffe eri abafamily abenganda abako n'abemikwano neba business partners ne Uganda at large ne East Africa wamuna abakozi fenna abadde bakolera tutuusa n'okusaasira eri abakozi kuba abadde bagamba abayisabu kati nno bagamba nga tuwonzika buli mukozi badde bakuwayo kabenzi kastoba mukozi wa Wavamuno spare ordinary brandi okujitunda kitandikira kugwe obugaga obadde buva mu mutima ate nga alina n'abaana charity organizations z'abadaina z'abadadukanya besides that yes abaana basomeseza ne bavamu ne bafuuka abaamaanyi nebo buzo no mwami ono bikukujjo yeah bikukujjo na yeda agamba omusajjo yamuyamba nnyo mu kuzimba n'akataka na buli kimu katsabe katonda asobola kugumya famire ye ate ne legacy ye ne tusaba baamulekwa musobola kuma legacy ya tata bawo nga bwakoze erinyali nalizimbira emyaka asomye alitutte paka mbwaka paka bwa Buganda mbwaka paka bwa Bungereza abadde akikirira Uganda ne Africa at large tusaba nyo bambi mukumere legacy ya tata bana ite tugenda kusuka wawo tubebaza okulaba tubebaza mwebale nyo mwebalire ddala Bambi mu subscribing Big Timers gwe mukutu gwaffe tubagala nnyo.